Waliwo ebigambo abakyala bye mukola bye mukozesa mu nsonga ezo ne byongera bwongezi ba mimanyi. Oyinza okuba omugamba amazima ddala genuinely I'm in pain. Naye yo obeera omusindike. Usindikani mama. We positioning kulumye. No. Mukozesa ebigambo ebyongera obwongezi oli okumutamula n'ayagala n'okulinnya akasolya kubanga omuwaanye nnyo. So we also need to know biki byoyogera. You know? Exactly. Let us avoid words like onzita. Oh, ekigambo onzita bajakutu. Kati wait, Didako. So you're saying it is so serious that we need a manual book. Ntiwe njogera chino, ntegeza chino. Wabula wentuka kuchino, ntegeza ni. Women are misunderstood. Okay. So meaning, who am I? Kintu tuchogere nga bwe kiri. Abaami omukyala bwayogera ekigambo ekyo. Tuyagala kubulirayo n'ekigere ekitambula wa kutaka kiyingire kubanga ofunye essanyu. Mubuuze owaye tuli bulungi. Ye communication. No, I'm very serious. Yeah, I get you. Communication, munange tuli only fine, you know, in the process. Because tutya tuchusemu wa tukole tutya. Na ye gwe nobera nga obulumula bulumuzo olinga ali ku motoka z'empaka ng'olinga gwe batumye golod. Ogenda bugezi. Ojja kuleeta obuzibu.